Live band nungi, ekifo kirungi, abantu balina vibe, ate n'abakuba bamanyi okukola ki, okukuba. Lwaki abasinga abayimbi bavuyira ku live band yo? Nga obimanyira music, bya byonna bya kuyiga. Kati waliwo abamu nga yeta twalabudde, ekyo bukiyiga nga nokirowooza kutakirowooza. Kati then, nze nafuna chance baba eyagala nnyo music ne mugenda kuzibu. Ne njigamu kubivuga, kyo abanjawo mbikubira abantu nti okulagako kuba kyali bafete, oba oluusi kubanga okuyiga ebivuga kyekintu omuntu yasobola okunyonyola music akuba ebivuga okunyonya music ava kuki bantu bayimba bayimba bulungi bakola kinaye omuntu okunyonya music feeling ya music weva eva mu instrument ebigambo buli omu abiina aba n'ebigambo naye feeling eno yakola music atyoa music wafa banyolo kuba tusooka bye tusooka kweyiyiza kodi noga zino kodi wenziyizamu ebigambo ebirungi zigenda kunyumira abantu kati ngoga sekonde baproducer baffe bakuba engoma kubanza erina chansi ya producer okubeera nga olusi tebasasizwa na studio naye baba njagala kukayo vibe okumanya kwamba nina era big up to the producers abana abayimbi bagamba nti bafulatingira ku byuma ebyo bakole batya balina kuyiga music abamu bati bamuyize gwana wana uganda music alimu kukyuka oba ayi amina alina okukyuka baba batakyuse tugenda beerawo era nga tuyimbira audience yaffe eya bulijjo okitegera mpaka tunaava mu kuyimba naye bwe tuba tusizo music akyuka wana uganda tuyimba nnyonnyolwa kuba tutya twetya okita twagala kubeera nga twe packagingira ewantu wamu tubeere wano mu uganda bakuli nti obadde ekyanna mukaka wabadde egundi naye nga abantu betwatusinga okuyimba abo bonna abasajja abavunzi west abava endongo yaffe enkulu just lwakuba nti tegenda mu byaddala ami waliine tebagenda byayira omulembe guno abantu abakkiriza live band music kati mbifo ebisinga zezikola bebali nyo bali eddala okukkiriza industry ekola ekikuba byo byebimu ku bikuza industry Okay, Uncle Bafa, obadde walinga oyimba n'ogamba buli kimugenda kikola kasita bato zazze nebuuza ani awo kwe tuba tuleeta anti ebyo nambadde nkukubakali akantu nti ondabye engeri gye nkuba drums gye nkola ki kati ebintu bya bato nawe obaonoonyayo ali mukati ki mu kategori yo kuba kati bwonoopa bato n'omuntu nja kusooka nzije ntule ku ngoma nga nze mukubira ayimba ennyimba ze nzire ku nanga mukubiri zibale okuggwayo ntandike nze nzire ku stage kati ngate yawedde dda kuba mbadde nkyalaga skill kuba wali tuba tugenze kulaga ani akola ki ali asokola mu kintu kino so that industry egenda maaso ate gwani anakubira of course mba ne bandi naye ekyo byemu ku bintu ebirungo ebibeera mu byobo yino okulaba nga bato gikola ki bweba bato kuba it is about music kati mbyo bato baya music tebina nyo kubaguna tene bato zaffe zile zaffe clash za dalanti batekao obereri nembere tusoka tuwekubamu nga sibiro kuyimba kayimba ko kabujwa solo kukubira mu tracka yo awo ne nkusoma okuva wonna woli byotakoze byokoze ne nkusomera ne nkulabisa oba nawo ndabisa nokola ki nondabisa kugamba abantu ne bafuna omwoyo ogwo kubanga wano mu Africa ebyo ffe tubisobola nabaddeko n'omukulu vampino n'agamba nti ziza bafana n'omukulu DJ Michael Bakingi Michael abeesobolera mu bato nga bagase babiri tayi tekirina buzibu naye nga ajja kiwulira kuba kyeyepikira ekintu kya ddala I respect vamp kuba waddala naye ate waliwo ebyaddala waliwo ebintu nga byo byaddala nga byaddala mwana olowooza lwaki asobola obagatta babiri yakoze mistake yakoze mistake ekyo kukyogera ndimu naliko ku show yaliya Swans Avenue yali Rest and Rhyme nali sinatuka nga sina malayo na kuyimba vibe je nataka ku stage mbandi yao nga Dr. Camille yaze vampo sali ku stage ane kusechitegeza vibe yo buli omwa ba aje uli ne tabiso takusobola enaku zino gode manager rojo mukwano nga gubatta
Omanyi muganda ngoko walane ebange pamvu na chete nabete bikola chi. Tebigasa kati oroja ina bana bazadde nga tuli babiri. Ina bana nzadde abana nga tuli babiri. Kati abada bo bakula ne masanga tuli mu bintu webityo. Kubafe na buli mwakola byakola katonda yakola chi. Gwe tuyabage tusasula mukama ya tusasula bro. Kati nze byemanyi nti oba manager roja muina ko obuzibu oluisi kubaga buli watukula. Wali tugenda maso ebyo bintu obo ino bikola cho bisasula. Nenze manager jamwe bazanti asobola okuba nti asobola okujja na gamba birthday muyimbi kwatu atanise kwatagana ategedde birthday yange azanete data center mu basa akamanyi angulidde jita jirese kuba manye ebintu ebinkolera alese keke azirese alese ebintu ebyenjawulo n'abireeta najja kukozesa fe ntufuna time enungi ne tujja weyembeera tutandika okukolegana nga abali mu business yes, yakuletera ebintu ebyo nekiruma muyimbi omugo bayita Green Daddy. Simani banzo kwanga baba ina so simani bachi bachi amulwa Green Daddy yandi badanja galiza we mba mfuna go waliyo sanze ko sente mbo so ko sanze masanganzira no zirekawo uno sanga million ya sente awu nge gude masanganzira o hizo zirekawo kubanga sente eroga sente mukisa uwozi kufunia gogenda kuduko zunde masanganzira ogenda ogulura obate bakwisho yagala yes bachikuwa so kati film mumbere yetugambe nti manager Roger yakwegula Kwa kagamba, manager roja nange mweta haka. Oshitegera. Na ye, nga umanyi nzi nzendi muyimbi. Oshitegera, nti walugo tuina mwevija ulo, nti ye manager atenze ndi muyimbi. Era wano tusanga, toja musanga kustaji nga haimba. Oja kusanga yonza, te yoja musanga mukolashi, mukumaneji inga. Kata wasa jangaba baina BD, kumanga manager rojo yo, chende nyumiriza mti, kana kaza nyoko kuyimba, nzini nakolashi, nzini nakamuyingizamu. Ngabo no sanga chaliwo no mulira mu no mugamba banebi bile mtu byo kujja ko interview bifuna osango mimi nojja ko interview naye kuba no ama following ne bakfollowinga bachitegera ibintu ntuwe bito so ne tufuna kudenga munyumiza kuba yali aina jaino kunewo lira center roja simu sajja mubi just nti buli omwai na olusi asobize ngo muntu naye byakoza because atera cha bikola yeso Green Daddy akoleke mu mbere ane oh kati Green Daddy muto wange Green Daddy yo muntu bali mu group je twasokera mu gabatamani bange era be bamu kubagenda ne manager Roger nga tu split nze na ye awosimanyi nsonga zaabwe lwacha mwala na ye yankubira ko na ngamba Rasta fe tugenda kulwa ne yake ntalo kubanga tumanye ebintu bingi nyo Roger byakola ne bino webiti nebagani tetubiddamu oshegera tu focusinge ku chikola ku chiddako Green Daddy jangu mu studio kwa tujina wali sound baga twajikoze kubata bata tujangu tukoleshi oyimbe tuve mu ebyo tuibe music ali positive kubanga chiyamba career za fe abantu bonna bembe music we ntalo music wo kulwana na wola baje bali respect wola abantu bagamba pane muwe respect ba bebe bane mu respect na ye music ali tebagala ba abantu jiba bagala music wabwe ne baba gamba kati respect yebo taje wa fetch chechwa nzo kubanga tuna watu wako ndo mtaka kuzenenga walu bi otagenda bayo kati ina industry ya buli muntu kubaye mu camera ola gola gechi do bi ato kuyimba ngate kuwera ochegera kati okuyimba abantu bak investinga mu gaba ba investinga mu kulaga ebintu oba bya bugagga oba kulaga kati kuyimba we kola chi we kusebe ngerede ochisemba yo muntu wa gamba ntache kutwala wa manager Roger ononya notice zili enkadde izo ka jeze nyimba nchali ku nyimba enkadde bwe na vwa ku majiro jo mahenye beza akayimbi bazisinga zina imba kandi nayo just nti obako bondi no muntu ngo muntu omwako atagana nga nebo walona byo ko mukazi ne mwecha we myaka 5 tobala banga ko ne bamala ne baddawo nga myaka 5 mwecha mukazi oba mwasiza zadde no mwana na oluso zadde ne ne mbalale muda kuba mwali mwa bondi nga bino byogenze no zunga no kola chobuli do kufuna ali ngoyo kati bwe chityo ako bafa yema atula baba yimbi federation balwa na gena parliament ne wuma neti tuina we tukulaba tebikolera bibafirira munange mwendi nyo naye olusi eba bad chance kati mbadde mu ukosefu wa wiki namba ebintu byagenze okubayo nga tuwetegesa tukoze china ye ne tutasobola nga nimuko ukosefu federation yetula wali yetula wali mutondwe oba night we twajiza ere kulemberwa mukuru Edikenzo wali ebintu ebimbye simu akanya mu kuba manyi wa kole ensobi yera bisa omani kuno mulembe gwaffe tuli mukongera ko olwana kuba bango bako kyoyongera ko siku jjako kati kenze kitiba kimwa kwa tatu ga fenna byakoze agenze watosola genda mitwe byolusinga walo element ezile mabala langa muntu omwazi kola ne waba ne wobango oyina gwe bomulaba no sanga a penetrate mu bintu ebinjalo so Kenzo Federation ajikule mbede erese one love oberese okwatagana ebintu ebyo ebadde bibula nawo chimanyi aba mawulire mwatule kadda mwe mukwatagana gobuze bibuzo laba kamera ziri wano ochitega nayo genda maliza nawo obikoze echi obiraze kubanga mukolegana content yomo so kati bwe chityo
Bafana oloza kino kiki ekiseera umayega tene federation ya era tujamaliza tuegase bibina byo bibawo ngabono ganti waliwe kibina nuko simana nyale mna yitu sigala egwanga ye Uganda fena tulani achimu Uganda ekoleshi eterere kati kitegeza nti Uganda okuterera kujawamu ne tuisa gole mko fena kitwagala music aterere kuba sana ngo fena tumala music atera nga tusasula ne kati momwezo okutayagala tumuchubo cha kulikachi je chingana ngende ngabanena abantu akasenta komba kumanga ubalagenti nonze boy wa mwana montade ko level kati bye bine biva mutale teno je muwagide we abantu ne tuimba nyo ne sente zinaja ochitegera tukome kuza za busho atena bo ochitegera oyino kuba ne team ekufake kola chi bulemwa ino kuba nga ali okay music ino kufuruma oyino kola chi kati so nenga mu byonna music agenda fuluma twakoze naba Nigeria twakoze naba aba Germany twakoze naba Nigeria twakoze naba Jamaica music wa fagenda fuluma gwe tumanyi tukatono yayi ai nation dako ya watu bagenda moyo wowo I'm gonna do what I know.